Tata Kimbowa. Yanji. Mpaye bintu bisatu bitusinga abazungu. Tewali. Eh? Tewali kye tusinga abazungu. Kye twali basinze mpozi mabina. Abantu nga mwina mabina amaddugafu nebeekuuta nebeyerusa nebe gagaana okweruka. Gagaana okweruka nenebiremerako nebyeyerusa wano wa bulaaka wano walinga eggongolo wano wa pinki wano wa yero. Bila yesis. Mananga balungi bwe bali kutuwagira mwe bali kwagala Tata Kimbowa ere kituyese lwalero kintu kikulu nnyo kyekyo kikulu nnyo kubanyagala okutegeeza muno kigenda kwata muli okupitisibwa lya mulenga kigenda kutokota abakayi basazeekodda banange kugamba kikwini muno ali wali atenjala kumuli ekookonya asazeekodda ali wali ne bakigenda kwata mmalira okupitisa mulenga kati nkowola wololo nnyabo abantu be mulenga busagana nkwadde buloba bulaga na tete bujuuko kyengera na magoma na bingo ndeba kabuusu kiwulawa Tata Kimbowa olemedde Uganda gende bwero okubekyeyo nalinda mugagga ekoni ekibuga kye kyazimba mwengendo okola naye ekoni yonna gyoli mbalamu ku magezi siraba yadde omusenyu yadde buloka neemu wogenda okuzimba lwaki mwagala okunzita obwava okunzita wali ngenda kulinda ozimba ekibuga mpaka ddi ekoni njagalo gye nkoyi tandise n'okusiwuuka amabina nimbe mulimu Ekiwojjolo nga tekinnafuuka kiwojjolo kiyina siteegi kye giyitamu bagiyita lava ng'olunjogera n'abaasoma eyo ekisiteegi eyo kye kisaanyi buli omu abeera akitya buli omu akyewala buli omu akikasukaeri maama ekisaanyi naye mwe muvaamu ekiwojjolo bataane wana nabwekityo bakadaama batandika mpola nga mubavuma byasiraana biri eyo byasama kwasanyu byasira naye biguza amapolo kyewamu ogamalawo biguza emizigo gimalawo biguza amamotoka Ojagenda okwekanga ng'oyasama ogenda okwekanga baguze wa mmanju unobba marawu nga bakadamu gwe sirwa Tata Kimbowa nkubulidde bakala bagenda bagula bagule n'amabinaga Mulijjo Tata Kimbowa simanyi baluganda bange mama simumanyi tata simumanyi abenganda bonna sibamanyi nga nebuuza baani Joka buli jeni n'oluganda kusere na pata nga sikimanyi Joka baabi tekisi ne musirika ne mutangamba munno sere na pata mwanyina se Buli jonda bakufaana na muwala asina we namuleka Ne malayo sere na pata buli wamu mama twafaanagana Nga simanyi muno tuli baluganda Sere na pata nawe n'osirikira eyo n'otangamba nti no we are sister and sister blaza Omwana wa nyabo sina we namuleka nyabo Sere na jonna Joli Serena Bata, Jaja Fayans Gide, Chironanga Babuno, Queen of Uganda, Yafayom Netata Yom, Yangunango Nambo Noneno, Serena Bata, Manina Ze. Never been able to Uganda, Nagamama Uganda. Banaba, Naba, Naba. Attends the goo gonjibus, attends them. Oh, Kimbowa! Kimbowa! Why that? Ama eno simu gugo yo nga njibuza tenziramu. Anjiba njibuza mrusungu. Anki mbade njala njibuza anti tribe chimu Uganda singa akajanja na ye mpandika mu tenziramu. Uwandi sotia. Anki mbade ntademu tribe what wizi kajanjaru. Eh? Tribe what wizi kajanjaru. Mpula. Mbuchanga ambela ota Tata Kimbowa. Member wa Pyramid omu honorable Muyanja Sentai owabukoto West ya kampe chikumi kye nenkirya nali manene family najja natuwe sent ponansang sebo honorable bobo mpulira akasente kagwawo economy yechanze olubuto lunume ekiro nzijirwa abagenzi bobote baamini vegase baagala oba kuntuga simanyi nzijirwa ebintu byesitegeera kabunguluza nkwata numa amannyo nafuna n'embaliga taata saasira yonna gy'oli nze omulonzi wo omwesigwa Tata Kimbowa lukuminakyenaosaiderwano infa naligenze bweru n'enkola naye bampima ne bagamba nti n'ombiri gwange gwakirangira
sisobo la kakaruka na namini moja dunia. Tata nsasira, tato jonyambo, yeko chonziru kilira. Baka kantu konsindikira. Enamba yange, ereta ama nyangenda gawandika o. Nenamba yesi, mnyambe honarebo mnyanja sentaji. Infa, norubuto runuma, bagenzi bagala funzi.